nenga enoza nenja geyo esimba mitwe so nze nanya buuji busera nembunya bulungi ngasimanyi nti andi awona nesigala nga ndi steady njibu waliwo ne sauna nengerako ne musauna nenkomawo neyongera ku buuji bwange nembunya nembumalamu then namala nensimbula emmotoka nyinawe nali ntudde ne bannange ngenda okulaba nga ningala baki endabirwamu enjawula ne bannange nga ndaba ndina ensi gye ndimu kati nga kwolwo nyina sho kati ntula mu mmotoka tugenda mu sho nvuga emmotoka ntuka ku roundabout ngenda okulaba njeetolodde ogusooka ngizeemu ogwokubiri nenjikuba ogwokusatu roundabout oli mu round weetolola nengamba kyekigenda mu maaso nenzira wabbali nensooka ntula nengamba kyekigenda mu maaso kati nali nyanda sho yali bulenga so roundabout gyasinga okuba yambonyabonya yebusega wajetolola nnyo najetolola nnyo nensooka nzira wabbali nembuuza omusajja ekidde ebulenga kiriwa nangamba kiri kati nenvuga kati mukugenda nga nvuga bwe nti nkugenda nga nvuga nenyagala radio yali ereekaana kati nga nyagala radio ekendeere sound nyagikendeeza kati ate nendaba nga nzisa ki endabirwamu gye nassa mu kifo ky'okukendeeza ki radio kati nenzukira nga kirabika obuugi buno bampadde babadde muki enjaga kati nenzikira nti n'omugenzi padde yaŋŋamba nti nanywedde ku caayi bampadde caayi naye ndidde nze neekomyeko nga yalina akaveerako omugaati gino eminene ag'N5000 nga bampadde kacaayi gino egy'N5000 eminene gino egya famire gundi nga mulimu toosezi naŋŋamba oti guloko nanze ngulidde nze neesazeeko nenkolaki kati nenzijukira ebyo kati ngenda okutuuka ebulenga enjala ennuma nentuuka kase sente zange nanyinyiramu ku sente zange ntuuka kasigire bookera enkoko ndi ekifo ekisooka ekyokubiri njimalawo enkoko gyabadde ayokya wasigalawo endisi kati mba ngenda kusigirya endala omulala abayokya kubona wali mumuwadde sente ze nenzijukira nga nina okwekomako ninga enkoko ndidde nnyingi okutuuka ku stage nga sikyasobola stage njogera ebintu abantu ndabanga amaaso agabuuseyo agali mu bantu agabuuseyo bwe gati zeso gali mise n'okumyuka amoti ebikubye nkati ngambula ddala mutuufu abantu boogera amazima ddala gikoze ki okwogera ku stage ono badde ayogera ku sipiidi yo gye wali okolera mu comedy ngenda okulaba njogera mpola akati ssebo ngenda okulaba omusajja agira ati nnyumiza paati biki paati etuuka ebiseera balimu